ebyo gye bayita dakafimero necha abakazi gye bakozesa ku basajja. So kati gwe njagala okitegeere nti bw'obanga obadde bino ebintu obikozesa ng'olowooza bijja kuyamba okufuna abakazi, abakazi bajja bikozesa ku ggwe bamale bakupanishinge. Bye basajja b'olaba eyo ng'akaaba, omukazi namuweerera, kale omukazi oyo namukolera kino, gino gy'emize gy'oyina. So njagala okitegeera okuva leero nti egy'emize bw'obanga ogikozesa tegisobola kuyamba kuuma mukazi. Katugende ne maso ne video yaffe ekutuusibwako banafa ba GX International Constructions Limited. Bano bakuzimbira amayumba, bakola enguudo, bazimba amasomero, bazimba amaka, bakubira enamba zaabwe we ziri awo. Gwe wenna gy'oli ng'oyagala kuzimba oba kukolera pulaani ya nnyumba ng'eyo, bajja kuyambako bakubuulira ebisingawo by'oyagala okumanya ku kirooto kye ky'ennyumba oba ekya bizinesi oba akeedi kyonna ky'oyagala okukola. Katugende maso. Omuzo ogusookera ddala gwe kwekkeera enkya n'olowooza nti osobola okugula omukazi olw'okuba nti olina ssente. Shege, akasente okayina gwe n'olowooza nti osobola. Olina maso, olina paaka biki n'olowooza nti katugwa omukazi osobola omugonza olw'okuba nti olina ebyo. Bulaaza, abakazi b'olaba abo asobola okkumiraringa n'akola buli kimu nga bw'okisuubira, n'akulinda n'ogetinga comfortable, n'alyoka akupanishinga. Gwe ng'obadde olowooza wamumala, oshegeera. Kwegamba ekyo kikuleete naye muli atuuka ekiseera n'agamba laba nnono omusiru yalowooza asooka ongula olw'okuba nti alina ssente. Ffenna tukimanyi bulungi nti ssente si yeeyo eri awo ereetera abakazi layiki okugondera omusajja. Wabula tukimanyi bulungi ku video ze tuze tuyiga nti ekireetera omukazi omusajja okuba ng'amugondera gwe butya bwe weeyisa n'enkola gy'okolamu ebintu ng'omusajja yina bwe yandibadde. Kwanze nagamba ssente eyo gy'olaba nungi, ssente ekuwa confidence bw'obanga ogiyina, ne ssente tekuyamba funa bakazi. Abasinga mulina mentality egamba nti kansooke nkole ssente abakazi bajja kujja bokka. Kituufu abakazi bajja kujja naye bajja batebaze like with a genuine love gy'oyagala obokyege. Wabula nti olina kuyiga butya bw'oyinza oddiringa mana. Abakazi ne ssente tebikwatagana, bintu bibiri bya njawulo. Nti olina funa ddi lw'oddiringa naye na ddi lw'olina mmuwa ssente. Ssente eno yiyo, ssente togikolera mukazi mbu akufune omwagale, aa omukazi ajja gikutwalako. Ssente eyamba ggwe, eraga omukazi yono nti ono gaya asobola okwerabira nange asobola okundabirira. Tokozesa ssente ng'ofuna bakazi. Ndaba abantu bangi mugamba okwana otya omukazi nga tomuwa ssente. Ssente si yeekwana, gw'akwana. Bw'oba tokwanangako mukazi nga like nga tomuwadde ssente then tonababeera musajja. Ensonga namba bbiri omukazi nga ajja kupanishinga, kwekeera enkya n'olowooza nti omwetaaga nnyo n'okusinga ye bw'akwetaaga. Ekyo tukiyita no brainer. Bw'okeera enkya n'okiteeka mu mutwe nti omukazi omwagala nnyo oba omwetaaga need okusinga ye bw'akwetaaga, then ojja kuba owedde kubanga ye advantage gy'asoosa funa nga yakayingira mu bulamu. Byonna osobola obikola netokeeranga enkya n'olaga desperace eyo nti omukazi omwetaaga nnyo, saabeerawo otali, saakola ntya, kati nze mbadde mumanyidde, tubadde tumaze ebbanga bweriti, naakola ntya nze. Eyo eba emaze okubeera desperation ku saidi ye, then kitegeera ekitegeeza nti ye gy'agenda okukozesaako. Byonna bikole netogezaako enkya n'omulaga, kitegeera. Olina always okijjukira nti gwe prize era gwe king. So omukazi ono yakwetaaga n'okusinga ye. Nabagamba abakazi tekiniki gye bakozesa kwekeera enkya n'akozesa prime yo asobole okuzaawo. Prime ye ebintu bye yandikoledde mu prime ye nga byamulema. Ajja mufuna myaka 27, 28, 26, atandika okupressurizinga mpasa, mpasa, mpasa. Kubanga we yandifumbiriddwa obudde yabwonoona agaba magulu na kupostinga bifaananyi bitalina mitwe na magulu. Oshegeera. Nudes yazigabanga kati olukugwako. Akizudde nti omwetaaga n'okusinga ye bw'akwetaaga ng'agamba bo njagala mpasa. Agenda tandikuleetawo obukwakkulizo. Obukwakkulizo obugenda kuleetera okukomiitinga okubeera mulava ey'amaanyi. Bulijjo okumuteeka mu ssente anti nambe muto togyerabira kuba twagikoonyeeko nti gwe olowooza. Then ye agenda kupanishinga akuggyemu by'ayagala bw'anaatuusa ekiseera ng'akulekawo kuba gw'afiirwa gw'ataddemu. So omukazi ye akwetaaga okusinga gwe bw'omwetaaga. Ensonga namba ssatu kwe kubeera attached. Too early. Eri omukazi ono eyo nayo kasita akitegeera baasi gw'ojja kuba owedde. Kuba kasobeera attached then kitegeeza tosobola beerawo. Ekintu kyonna kasogetinga attached then kitegeeza nti life egenda kuba dependinga ku kintu ekyo.
dene chintu echo wichina agenda anga wajia goberida wajia kubanga kwevaruga era abasinga badda ne bagamba gundi omukazi ya muroga abate ya muroga just in joba wa fallinga too soon so always take away chisera period ya miezi nga mukaga utaandika okutunulira ebintu byenkola yembeera ze zibadde like nga ali consistent engeri gye yeyisaamu akuyisa anti ayogera atya nawe so kasaka kutanda n'olemererwa okulaga omukazi nti osobola obeerawo waatali then yakwalula eba esiiridde then kitegeeza nti gwe ojja kubeera mu kumuprovinga kuba munaye tosaabeerawo ajja kubuuza lwaki ng'ambadde tonanda bw'obadde toliiwo olina okuddamu ekibuuzo ekyo ekyo yaba amaze okukwatagama ha muyina olwaleero muyina so kati weegendereze nnyo obutaataakinga tusuuni kuba abasinga nfuna obuzibu ojja n'oŋŋamba nti anti omuwala nakozebwa enti kati mpulira mwagala nnyo kyokka ate takyadda mu masimu you are getting attached oshegira you need to detach oddeyo ku programu yo nga tonaba kumulaba ensonga eyo abasajja 90% kumukolera ensobi olina always okulivinga by your principles okusira ekintu ekirala kyonna principles zo ze zikulembera ye nga tanaba kukulembera kuba buli lwobeera ne principles zijja kukakatangako okujjukira lwaki oliwooli lwaki okola byokola na lwaki omukazi ono omwetaaga obakyegera principles zo yeringa map oba guideline gwekwogenda otambulira n'omuntu we bw'anaaba azze mu bulamu bwekyegeza nti era naye ajja tambulira ku principles zo so principles zo ze zirina okukulembera yesi yakulembera ekyo kijja kuyambako obutagetinga attached principles zo ze zidefininga gwani biki byolina okukola na biki byotalina kukola na wawoolaga bw'ona okyerabira then obuzi ensonga namba nnya not being decisive ekyo kijja kupanishingisa omukazi akupanishinge olw'okweyisa ng'omwana omuto obwekyegeera abakazi bapanishinga nnyo abasajja abatasalawo oba abatamanyi kye baagala kubanga eva ostandinga ng'omwana omweraliikiriza nti ye yalina always taking a decision alabanga very soon ayinza n'otandika okukulabirira singa embeera eyonooneka kubanga brain yo oba mind yo temuwasuubi nti osobola omulabirira then ajja kupanishinga obutakola move yonna emulaga nti oli musajja nti osobola okukola ekintu kyonna so abakazi boolabaabo tajja kugamba butya bw'ayagala weeyise wabula nga mumaze okwawukana ajja genda bigamba abantu yali yeeyisa bw'ati oyali akola bwe bati kya buswavu nnyo omusajja ng'olinamu ku ssente oba ng'okuze osuka myaka 25 okudda waggulu oli mu 3 oba ne nga toli decisive okyegere kwegamba oli awo totegereka buli kimu oyagala osose mubuuza bulijjo okoma okubuuza omukazi ku kiki ky'ogenda okola twakyogerako kiraga nti tokakasa biki by'okola tomanyi na biki by'oyagala kukola kati oyagala akugayidinge ekyo kijja kufuula musajja munafu mu maaso ge ajja nakukola ng'abanga takuwa respect ajja nakugeya mikwano gye olaba mikwano gye bwe bajja waka tebakubuuza baganda bwe bajja tebakufaako they don't respect you tebafukamira nga bakubuuza kyokka nga bazzewo gwe ng'omanya omukazi kyonna kyakwogerako eyo si kirungi so twegeko mu video eryako fellas tewerabya naba ba GX International Engineering Limited bano bakuzimbira bakola amayumba bakola n'ebintu ebirala bingi enamba zaabwe zeezo wansawo bakubireko peace and love bye.